emmese y'okusabira omwoyogo yako pulezidenti wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere ekulembeddwa musabasomesa sekuli ya kampu Dr. Stephen Zitto Lwanga nga yeetabiddwako ne pulezidenti Yoweri Museveni. Abala kubadde ko namanu Maria Nyerere minisitu mbezi nsuka za avuka nachola chinje ombaka wa Tanzania Uganda Dr. Adilas Koma nabala banje wabula banamuli ufaye basabiddwa okufuluma mu misa wakati olukusaba okukoleddwa famire y'omugezi Nyerere n'olukiiko olwebisikoopi n'ekigendo ekyokukuuma emisiri nga yakyama. Kino kikoleddwa okutangira abantu ale batandise ensangi zino okusaba nga bayita mu Nyerere ng'omutuukirivu ate ng'ekereziya tenamulangirira mu lw'abeesimbu butongole. Mu misa eno Pulezidenti Museveni yasiimye abateesiteesi b'emikolo gy'okulamaga ennamukungu nabo nebasaba batinize eŋŋendo ezalizemu okubigera okujula obumalirivu n'okwagala kwabwe eri Katonda ssaako n'okusekyemu n'abajulizi ba Uganda bafiirira eddiini. Weebale nnyo okujja kulamaga ate mwebale okukomera enkuba mikisa gya Katonda. Mwebale nnyo kwena mubeere bulungi mukuume eddembe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kyo ekifo kino kyongedde okubuguma olwabalabazi abeeyongedde obungi wakati mu kujaganyisako nekwayo okuva musezereho yime egenda maaso n'okugeza mu nnyimba n'amazina okwetekerekera olw'omukaaga. Nololeri kiri kyenkuba kitunyiriye akabanga akawerako kyokale kiremesize wala mazibakira bagenda maaso n'okubinuka nga mubabadde besinira amazzi ag'omukisa okuva mu ttaapu ezaateekeddwawo okuliira n'akayanja. Enkuba bw'esammusa balamaze okuva musazirira bayisiza ebivulo okwetoolola Namugongo abafuwa buvuzira ne firimbi ssaako n'okuba engoma ate nga labadde mazina ag'ekinnansi ng'embooto zisindogoma. Father Jude Ssembabwe omwogezi w'olukiiko olutesitesi atangazza ku misa nnyiri gy'agambye nti ebiro buli mwaka ennaku z'omwezi ezimu nina abalamazi amagezi obutanywa mazzi ge basenya emifu kino nga tebagafumbye okwewala endwadde abasibye okusinda ku mazzi ku kigwa ky'abakulisitaayo Gigana Mayonjo nga n'abajuliza abasinga obungi eno gye battibwa. Katonda tukwasa Omukama naffe twandibadde tusaba ku amateeka ag'ebyobulamu nti amazaago tusaba abantu baffe bagajjeyo bagatwale bamale okugafumbako olwo nno basobole okuganywa nga gamaze okulongoosebwa bulungi naye sijja kugamba nti oba tugaana muntu yenna okuganywa nga bwaba abantu balina okukkiriza okw'enjawulo ate byonna tubirekera omukama akole mubo kyayagala. Yowabwiri w'ekiggwa oluguudo lusibiddwa emmotoka ya poliisi n'amagye era ng'omunyonzi wa poliisi eyebidduka mu kampuni Norman Musinga abadde okulaba nga amateeka agateddwa olunaku olweggulo gasibwa mu nkola. Ekireka kweyogerere seeta n'alya roundabout Kiira Town Council neno side ya yekyeruwajala awo wona tugenda kusalako. Adrian Balewanika n'ennyombi Kenneth bakusakidde gule ino Babukedde TV.